Okunyonyola ettaka eryo lyange, ettaka lyani, ngenda kugamba ekigambo kiri kimu. Mukyala wo bwafuna olubuto nagamba, "Mwami, nfunye olubuto," tokalina naye, linda ki? Emyezi emeka? Oli wagamba nti eno kamera yange oba eno channel yange, musabe password. Oli wagamba nti nettaka lya divorce, wagamba nti nettaka lirye, ne Ericom nagamba lirye. Tulina kuleeta ki? Ezange ngenda zikulaga, ozikole ki? Sigenda kwogera bingi, nkiddamu, ettaka lyani? Moto yange eri waka nti wadisi tukola, si bigambo, si kwogera nnyo. Kyetusinga okumanya kukola. Kati right now twatandise dda omusingi bwe tupimapima tulabe nga eddwaliro ligenda ofiitinga fiiti, era soon ngenda balaga ne plan yayo, nja gipostinga, buli omu ajja giraba. So wendi wano ebusaabala Kirinda Cell, German straight. Yenna agamba nti wano wuwe ajja stopping omulimu ogukolebwa wano. Yenna agamba mbu wuwe, yenna saala babeere ku social media boogerere eyo. Jangu wano, nze wendi ndi mu kusima musingi wano, ndiwo mu mateeka, nagulawo mu mateeka, okitegeera? Nzikirizibwa okukozesa ettaka lino mu mateeka kuba lyange. Mu nnaku nga 2, 3 mugenda kulaba nga ekizimbe kitandise osituka. Lukyagulanyi kasita yatumye erirye, neneewaayo nembawo eryange. Teeka kati, so propaganda wammwe sigenda mukkiriza, diversion wammwe sigenda mukkiriza. Kati embooko yaki? Embooko kuba kibooko, bano abasaalimbira mu ttaka ly'eddwaliro, community gundi yamaanyi.